Pastor Iga! Kati tuole kede. Waliwo akatambi akatambulide kumitimbagano ya social media. Ngagala gabu ntrelevu nga mkulu Pastor Iga ya sinzi ya ku television ye. Ya MBS television. Nabako ebigambo bye yayogera ngoboli yao teyaina kwa yali alumba. Pastor Iga. Nga ayamba de minigiro jaba silamu. Nga ayamba de makanzu. Kata de kone nkofira yobu yisilamu. Yadda ku TV ye na yogera olusilamu mwana tu ngoinzo gamba sei ava kusaza asubuhi ya Qur'ani nemba kama tino Qur'ani tukamba msurati Imran aya ya 15 I think we pass it abide ya kama ti inna dini inna Allahi al-Islam dini le haku Pastor Iga agamba bwana yogede kona ye yantegezeza nti yade baza basilamu abalaba ere ABS television kale no cho chamletede okwogera zi ayezo nabo bafilinge koko proud olwokubanga TV yabwe gye bagoberera oboli awo ne msumba asamzikiriza yabwe obedini yabwe kitibwa twalengedde koko katambi konga obulira mu zikirize y'ekiyisiramu ngera oyogedde ezimu ku aya n'ogivunula bulungi nyongera ganti obuyisiramu ye dini ya Katonda gye yaleka pasto mulamba ati wati yakubye mu stayiro ya kiyisiramu yabadde okwebaza abasiramu abadde abalaba TV ABS TV okay nakikoze special kulonga nebaza abasiramu kiringa bulaba nti olunaku lwaidi nga lutuuse TV zonna bapresenta bambala sharia ayinza n'okuba nga mukatoliki naye ayambala sharia biki ebyo to respect okay okuwa ayi eddiini y'obuyisiraamu ekitiibwa kati kikya ate bwenamba ntino inna dini inda allahi al islamu kyeddiini etali mukulusabusa ddiini ya buyisiraamu kibanga tekitegeeza nti olwo nze mba ntuuse ninzira muki mu buyisiraamu naye ndi mukukyogera ku lw'enzikiriza yaabwe okitegedde bulungi yeyongedde okubaako kannyonnyola n'omuntu ali eyo akategeere bulungi ennyo bwe yagaseemu olulimi lw'abakyala mwanatu omanyi omukulu ono egizampu ze waba tayogedde ku mukyala muyinza obutazitegeera kubanga bwena wano omukazi gwe bange oli mulungi naye tekitegeeza nti mbamuwasiza naye n'omuwanula obulungi bwe kati so nadde nze kwebaza basiraamu baisiraamu abalaba TV ate ne batagiboola mu maka gaabwe Pastor Iga agamba tinino yabadde asuula ddobo kufuba kulaba ng'avubirako bayisiraamu oboolyawo okwegatta n'okukwasizaamu n'okwegattiramu n'abalokole oboolyawo kiyinza n'okumuleetera abasiraamu abamu okuba nga beegatta ku nzikiriza y'ekirokole omusajja wattu ono kale awembuuliza abalokole kuba ffe abalokole tujja kubanga naffe twebuuza ii pasita waffe tukigumire tukitwale ng'abataakitegedde ebisolo bisinga omuntu si kyangu kutegeererawo naye n'okukola vision Katonda gye bakulaze ate bakitegeera luvannyuma kubanga inosamtimes abalokole tulina mentality yatuyingira mu bwongo nti bw'ovumirira omuntu nti kyekiyinza omukyusa bw'ovumirira eddiini y'omuntu nti kyekiyinza omukyusa so si bwe kiri love era olaba ne mukama waffe yesu bwe yajja yetulaga laavu n'atulaga nti ayingidde ne mu nju y'aboonoonyi n'atula nabo ku mmeeza n'akola ki n'alya nabo kaakati nze tekiŋŋaana kugenda ne mu muzikiti ekiwudde ekyo nze tekiŋŋaana kugenda mu muzikiti nensaala n'okusaala naye ninga ekigendererwa kidibanga ddobo Pastor Iga agamba nti oboolyawo omuntu gy'okoma okumulaga laavu ennyingi
tumuletera okumulaga lavu kimuletera okukyuka era bwatyo yayongedde n'ategeeza nti ne baba kyalanga abo oba yagala okumukyusa adde muzikirizayo naddala abasiraamu muba bakakozesa nnyo ne bakwata abakyala baneeno ne bamwagazisa eddiini nagaa nti abakyala ne wabanga omusiraamu awasizza mukazi mukatuliki asobola okumupaswedinga ekimuviirako naye nayongera ne yeegatta ku ddiini oba enzikiriza y'ekiyisiraamu kale no naye alabanga ano teyakoze wadde n'ensobi n'emu okubanga ayogerezi mu ku aya ez'obuyisiraamu omuntu gy'okomera okumulagala naye asobola okudda n'akyuka nadda n'akugoberera oza lwaki olaba obuyisiraamu abakazi abatali basiraamu bubasigula nnyo kubanga asooka mulagalaavu ey'omukwano guno ezinomukazi nawula nti naye lwaki sidda mu ddiini ya bbaawa so singa amugobera ebweru namula gwe ekikatuli kisijja kuwaza ekyebyo soloza oba tekyamukyusiza omuntu oyo okitegedde nkitegeera wabula waliwo omukulu amanyikibwa ennyo mu kulwana entalo z'abaisiraamu ng'ennaku ezo yabadde akyali na muwaludi wo wanu ey'omukulu Eddie Kenzo eno teyagirinze na kuggwa bwe yalengedde ey'omukulu gwe bayita Pasita Yiga ng'aliko ebigambo eby'enjawulo by'ayogera mu kulwani omukulu gwe njogerako bamuyita Sheinu Humzata Sheinu Humzata nga just akabanga nga ne wiiki tennawera oluvannyuma lwa Eddie Kenzo okumusuubiza oboolyawo okumwambalira yasiikudde ate nate olutalo olulala ng'agamba nti Pasita Yiga yeeyita ki okugenda ku televisioni ennamba nagenda n'ayogererako ddiini ey'obuyisiraamu nagenda n'asomerako Qur'an nagenda nga ajobojja amugambye lwaki yagenze nga ajobojja Ekuruani abarokore okubeera nga bavuma obusiraamu ne babujologa ne bajerega Nabi Yuna Muhammad yamugamba yali musajja mwezi yayagala ng'obwana obuto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun naye mwebali mu nsi batambula tennabaayo abawogerako kigambo kati mwamuwulidde mumulaba Pasita Yiga Kawala byatuseeko ayambadde amajowoowo g'ekisiraamu asoma Qur'ani mbu n'ajobojeza mu Qur'ani n'owulira ennaku ekutta naye omusajja bwe yali ayimba yagamba 90 amun biladullahi tasruh walislaamu ansaaruhu summun wa amyanu emyaka owulidde 90 amu emyaka 9 ng'obusiraamu butawaanyizibwa naye walislaamu ansaaruhu abasuubira okutaasa obusiraamu summun wa amyanu bakimanyisibwe bakiggala kati bali luddawa awo yabadde ali mu kusaaza eggulu olunaku lw'ejjo ng'awadde tetunnalaba ŋŋumi za Eddie Kenzo Muzata ng'era bwe giri nti Eddie Kenzo ye yayogera ennaku ezo n'agamba nti agenda kukola operationi kulumba kibuli naye teyatuukirira kale no ye yategeezezza nti ayita abasiraamu mwenna okwegatta waomu kasaa yonna agenda bategeeza olunaku mugende mweyiwe ewa Pasita Yiga Kawala ku kanisa oba ku EBS television mumubuje addemu era abasomese enzikiriza y'ekiyisiraamu era bayigirize n'okusoma Qur'ani era wano omukulu ono yabadde era aweerezaako n'obubaka obusamusamu nga buweerezaako munywanyi we Father Lukodo jjukira nti Father Lukodo ennaku ezo naye yavaayo n'abaako obugambo obw'enjawulo bwe yayogera ku mukulu Sheinu Humzata kale no naye Humzata ngaye mumanyi omusajja atono omusajja munywanyi wa ntalo mulungi nnyo mulwanyi namige mulwanyi w'amaanyi bano babbingwa ab'amaanyi kati yavuddeyo n'abayita abaisiraamu mwegatte wamu mulumbe omusajja omukulu omukulu Pasita Yiga abayigirize engeri gye basoma Qur'ani twagala kutambula peacefully nga tumaaki nga tutambula abasiraamu omulanga gugenda gugulira tugenda bayita naye saagala musiraamu yeetoolera tubeere
ewa pasta iga tugende insha Allah kukanisa ye oruna kulituna ala gamba insha Allah Olin. Password tujia kuwa tuziba tegeza password tugenda ziba tegeza tugende wa pasta iga atusomese Qur'an insha Allah amzata akuate kubilo akuate kubili akuate kubilo bulwari nanti mzata avude yeti saizi nini ngabata alikuwa kufaya abadasa na abatadasa rokodo Simaya minister wa Museveni pipa father wa ino mcharo wa tarina simani na yega jirokodo alieye musimaya ya gara muzata bavuma president his excellency fountain of honor yenyini uiza owa ulichini wa nemusi alpha and omega na yeni wa mvuma ni wa mteka kubino ni wa mteka rikoda wa yewa sewa mungu ya mani na yega atinja gara muzata wallahi murize nize liwandi kubiyeli mpita Insha Allah Ta'ala zija kwa bike mipira. Ebi bigambo vya ulitwe sibya company nga faba jiduka nya oboli ya onto babi dozo vya fe oboli ya onga bigambo vya program za vugidewa habula noza ya mtu sechino mse hino mzata ono yesa vugidewa.